Ng'omuliro mungi ng'ayimiridde. Amasanyalaze gagenze ne gadda ne gagenda ne gakomawo. Kati bwe gwakomyewo, luuto eyazzeeko zabadde saawa 4, zabadde saawa 5 neddakiika 48. Bwe gakomyewo ne gakuba bubisolidde ennene. Naye engeri gye bagambamu nti oluliro luno lwabadde kungulu bwe luti, singa bwe bagidde nga bababaddemu nga bajje, bagenza okugamba nti bajje obuyumba musanvu nga tetukyasobola. Fire zazze naye nga omuliro mungi ate nga amazzi matono. Bo bagezezaako okutuyamba, tetulina kyetubagamba, naye buli kimu kyakoleddwa, naye nga omuliro gukanya kutinka butinsi. Bagenza okutegeera lino ekkubo ng'obudde buyise, nga gwamaze dda okutambula eno, gugenze wano. Waya zino ez'amasannyalaze ziva kuno ezidda eri nga zimaze ogutwala paka. Ebintu byonna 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 byayidde byonna byonna, terina omu ataasizza agobere mabaati. Ate abantu tebatambula na sente zaabwe, engeri bagenda leero basirikamu nazo zonna. Abantu bagiiriddwa ebintu byabwe, obuwumbi n'obuwumbi buggweredde wano. Amazima gali nti gavumenti weba esobola ejjeyambe abantu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.